cha muwendo nnyo buliro kirizo kubanga otambula ne muzukuru akasujja mwanange kituzaamu amanyi ne tugamba feka tukole gumu gwokka gwa kubanga tukuweereza kati neetaaga nkutegeeze mukwano gwange gwali nange nate mu kaseera kano kennyini nti nkutwalako munda mu ggwanga lya Amerika ajje twagadde osinkana omusajja mukulu amanyiddwa nga Benjamin Netanyahu ono nga yakulembera eggwanga erya Isirayiri eyatuuse okubanga agenyiwala mu ggwanga erya Amerika ayogereko eri olukiiko olukulu olw'eggwanga eryo. Kongresi y'eggwanga lya Amerika yakkiriza okubanga bw'etyo esinkana musajja mukulu Netanyahu ajja abeeko by'ayogera atunnyonnyole ggwe muli olaba ki ekibulamu muli olaba ki ekyetaagisa era muli ggwe olutalo olulaba otya omusajja mukulu kituufu yagenze era omukisa gwo ne basituuka okubanga bagumuwa naye neetaaga okubanga nkutegeeza nti ebintu ebikulu bibadde bya mirundi esatu ebadde mu buganyi buno ng'ekintu ekikulu ekisookera ddala newankubadde nti eri mu kongresi musajja mukulu bamwaniriza nnyo musanyu pitirivu naye gwe babadde bayaniriza abadde n'ekisungu mu mutwe gwe era nga njagala nkutegeeze nga takikkiriza na kukikkiriza okulaba nti eyali munywanyi we bbanga ddene atuuka okubanga bw'ati amuvaamu ani gwe tugambye yamuvuddemu munnaka nkutegeeze mu kisanja ekya Donald Trump kiri ekyasooka yali musajja mmekete nnyo yayimirirawo nnyo n'eggwanga erya Isirayiri weerabidde nti wakati mu kuyimirirawo n'omusajja omuyudaaya yeyatuuka ssebo n'okulambika enteekateeka z'okukyusa ekibuga omanyi kye tuyita mukwano gwange ekifo ekye Yerusalemu ekyo kikaayanirwa omufirisuti agamba kikye omuyudaaya agamba kikye musajja mukulu Trump mu kisanja kye yasobola okubanga akyusa ekitebe ekikulu ekya gavumenti y'eggwanga lya Isirayiri n'agamba mu bive nako ebyo nze Jerusalemu mubawadde in fact statement yakosa Trump yagamba nti Jerusalemu mubawadde ensi yatuuka okubanga yeebuza omukulembeze wa Amerika yagaba ebitundu ebitali bibye era okumanya musajja mukulu Trump yakakasa ali wamu ne Isirayiri yabagamba nti ze ngenda kukyusa ne embassy yange njijje Tel Aviv njirete Jerusalemu okitegedde kaakati ebbanga lyonna Netanyahu akimanyi nti kenfuna Trump mu ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga lya Amerika ebyange bijja kuba biwedde yasabye appointment nti bwenzija mu Amerika okwogerako eri kongresi mukama wange nsaba nawe tusinkane twogere tulumya abayaaye okimanyi nti Trump yatuuse okubanga agaana okusinkana musajja mukulu Netanyahu ekyo oyinza okulowooza nti nga yamukoze bwekyogamba nti omusajja yakyusizaako egamba position ye ku support na Isirayiri nedda wabula Trump kiki yabadde agezaako okubanga yeewala gw'okimanyi nti ng'ojje kuba n'abakulembeze ab'okuntiko mu ggwanga lya Amerika okutinkiza na Isirayiri naye abantu ba bulijjo bangi ng'emitima gibennyika gibennyika nnyo nga balaba gavumenti y'ebuyudaaya kyekola bafirisuuti akyekola Gaza kweggamba nga balabira ddala nti buno butujja obuwedde emirimu butemu obuwedde emirimu bannansi ba Amerika batuuse n'okwekalakaasa nga bawakanya ebyo kati ekyo Donald Trump kyali mu kubala mukadde kano n'agamba oyinza okuba ng'olikyali wange sigaanye naye ebyokola nno nga biyinza okunkubisa akalulu wano abalungi webanaatuuka okundabanga ntijjukana nawe Netanyahu okimanyi nti abantu bagenda kubanga kwegamba abo bennyini batuuka okubanga bansuula kati ssebo omuyeeyi yagambye amusolo ndi very busy ndi kampeeni zange sijja kukisinkana omuyeeyi n'atuuka okubanga bw'ati akaluba abamu nno bakirengedde bulaya ne batuuka n'okubanga balabula ne bagamba nti bwe kibanga bya ddala nga Trump ng'ayinza okusalawo n'agamba gwe sijja kusinkana omanyi omuyudaaya ne bw'ona omuzza mu kyama kuba by'obufuzi bibeerawo Trump asobola okutegeeza Netanyahu nti mukama wange ssebo w'ekitiibwa ennyo Netanyahu ndi biza ati gye ndi wala ndi mu kalulu tulisinkana omulundi omulala kati ekyasobola okukyogera bw'atyo ng'agezaako okukuuma akalulu naye ate era mu ngeri mbi y'omufuzi asobola omugamba kyali wange nkubuulire gwe nsabira busabizi mpite muŋŋenda kuwa support naye bwe nkusinkana obudde buno abalonzi bannima akalulu waliwo akitegeera ne wabawo n'atakitegeera omuntu nga Netanyahu ayinza okugamba otuuse n'okunneewala olw'okuba nti era kino kye nkugambye nti abamu baakyogeddeko dda ne bagamba nti ebigambo by'amatayi eby'okulagula okufa kwa musajja mukulu Trump biyinza n'okuva ku basajja abayudaaya ne batuuka okubanga bamujja okisoboka naawe bwetudda ku musajja mukulu gwe bali mukwaniriza mu kongresi bamwaniriza na mizira naye omanyi ekibadde wabweru wa kongresi gwe okwekalakasa okubaddeyo osobola okubanga otegera mukwano nga bwe kubadde ateibadde byangu n'akamu n'akettondo abeekalakasi batuuse okubanga bazinga Capitol Hill e Washington DC munnange ne bagezaako
n'abamu okubanga bayingira munda mu kisenge ekya Congress. Iyo polisi bagitadde omubunja ate nga nzibu nnyo nkambwe ddala nga bw'okiwulira, ogezaako kubanga eremesa ssebo Abeekalakaasi bano baleme kubanga batondawo embeera eremesa Netanyahu okwogerako eri abakiise mu lukiiko olukulu lw'eggwanga lya Amerika. Waliwo mbaka gwe bayita Rashid Tlaibi. Rashid Tlaibi ono akasibwa okubanga mukyala ali mu Somali, ono ye nga ali wa mwali munda mu Congress yakute kipande kiriko guilt of genocide gw'okusinga musajja gwogwo ogw'ekitta abantu ewala ne bakwata uwo criminal nti uno bannange kali butemu omukozi w'ebikolobero by'omuntalo, era ne bagezaako n'okubanga batundawo embeera eyoleka omusajja oli mutujjwa wedde emirimu. Newankubadde gubadde bwe gutyo, Netanyahu ng'omuntu tatera nnyo kuswala, asobodde okubanga bw'atyo mukwano gwange abeera katuti ensonga n'azoogerera n'aziggumiza bulungi. Olwo n'asooka n'alumbagana bayita abalabe n'agamba abo bo tebaagalirako ddala ku kibayita Isirayiri, tebaagalireko dda kibayita Buyudaaya. Era nga tubalaba mubadde nabo wano simanye ba campus protesters bagezaako okubanga Beekalakaasizza olwaffe, lwaki batuwalana? Wulira International Criminal Court nayo ne mujuwa omwaganye vivengenge twogirako kaakayi Netanyahu agamba bw'ati. Agambye Netanyahu nti ekyamazima atwetaaga okubanga lwakire atwagala okubebaza nnyo mwabeggwanga erimanyiddwa ngeri ya Amerika ne bakyali baffe, mukoze omulimu munene nnyo mukoze omulimu munene nnyo kubanga muyimirira uwamu naffe. Ekyamazima mwebale bannansi b'eggwanga lya Amerika, bannabyabufuzi b'eggwanga lya Amerika mwebale. Through thick and thin, in good times and in bad, it will always be your loyal friend and your steadfast partner. Mumbera mubine mubulungi tulibera ngana mwe. On behalf of the poor of Israel, I came here today to say thank you, America. Nze kubeba zaba nangi mwebale mchitu kore de. Onatu kukubanga bwati atunulina mkwanu guanginate embera yebia fayo. Kwa gamba etu kukubanga eva gata na gama techea mazima atunulina demokrasi wa mwono wafibitu gata binji. Onono njagala nkutegeze ne wankubadde gubadde bwe gutyo era stiru munda na yadde Congress yamwaniriza era temubuzeemu kwe gamba bagezaako era okutunda w'embeera nga bangola ngola mpola. For example, Alexandria Ocasio Cortez oyono wa New York wamu ne yaliko sipiika mu lukiiko olukulu eggwanga lya Amerika Nancy Pelosi, bano baganyisebwa okubanga bagenda okuwulira sipiiki y'omusajja. Baganya nti tujja kubeerawo mbyakola nedda bituswaza nga America. Others walked out early. Ono babadde bateekateeka okubanga bamuyingiza Congress, abamu bo ne bagamba kabaga kayikaluwa kanfulumi siwuliriza mutujju sijja kubiwuliriza ebyo. Netanyahu bw'atyo njagala nkutegeeze mukwano gwange gwe atugoberera atuuse mu kwogera kw'okwogera ku musajja Biden n'agamba atukoledde kinene naye ne Donald Trump tetusobola kubanga tumwerabira. Biden ne Trump jjukira babadde wakati mukwano gwange mu kusikangana omugwani atwala ekintu ani atuuka okubanga bw'atyo addako ebbali, naye nga bano bombirire musajja mukulu abeetaaga ng'oggyeko kiri kye nnaggambye Netanyahu eky'okusaba sinkane Trump omuyaye n'agaana. Ebirala tunayongera okubanga tubyetegereza, tembadde nnyo makulu just kwesudia na kusaba mumpe ebyokulwanyisa nzito omuntu okyali ku lutimba olwawaaka.